Kizana, you going for it. You going for it. You cause the damage to this country. You must go for it. See how that one is dressed. See, Ngayamba the Twitter hot pant. Ngayona come no aguru. Ngayisambi yona very well. Ato mchala mweru. Olaje abachala mweru. Engelije wa exposing eno. Chiva yonyo. Chiva yonyo. Chisikiriza mbangu. Attention yaba. Hati abana wibatula wibalaba. It is the final channel. Be in the know. Nga bulijjo tubeera okuwa updates ez'enjawulo okusinziira nga mwe gabagatambudde mu lunaku. Nnyongera bajjukiza nti Adi Kivumbi ye musomi wa dduwa gwena alina ebizibu byonna osobola omukubirako n'abeera nga omusajja oyo akuyambako mu ngeri emu oba endala. Tutambula ne Home Connect Properties Uganda Limited, Beaver Organic, Jolink Restaurant and Banera Bongo at Village. Biba tutekamu esente. Ona kuruwa lero katandike na maulio gama wana muwala Winnie Nwagi. Otambiwa yonge okuva yonga wula gantinu. Winnie Nwagi. Yayambala bubi nyo echa julai na nechigende la kunguru. Weba tunaberanga bamu goba. Kuintana affairs. Itaina cha agamba. Taya isa laini. Itaina cha yakula chibi. Wabulu okujako okwambala bubi. Iranga omwogezi wa internal affairs. Wanyonyola mombere. No ka video kaka no. Kanka kue. That one is dressed. See, Ngayamba the Twitter hot pant. Ngayona come no aguru. Ngayisambi yona very well. Ato mchala mweru. Olaje abachala mweru. Engelije wa exposing eno. Chiva yonyo. Chiva yonyo. Chisikiriza mbangu. Attention yaba. Hati abana wibatula wibalaba. The staff part for our gate, na mone wa attention level drone. The two kilira, yari amba da kapari katonyo, katono. The ngata de ko chijaketi, chocha arichine ne bulungi na e ate chariko ebituli tuli bulwamu. Nga amabere kano kana atenga no kufumbewe, kana zana kufayo. Akati kwe muga amba kula itle. Etumubulira politely nti wano tetukkiriza abantu abambala mu ngeri eyo kubanga dress code policy yaffe eruubirira kubeera nga omuntu ali smart and decent kubanga nga bwe mumanyi ku ministry tubeerako n'abantu abazadde tubeera n'abaana abantu baze n'abanazaala baabwe kufuna passport n'obwana obuto nga obwo obwali awo bwewuunya nnyo okulaba omuntu na mama mlamba ngati obole kitiwa kyaba mama kwegamba engeri gyali yambaddemu ngati wa bakyala kitiwa n'abakyala nabo abaaliwo baalabanga sikyo kirungi tetwamugoba bubi naye lwakuba ye ate yafulumya ebigambo nga mutwalo nga tumugamba aveewo nga afuma abantu baffe abasirikale abapoliisi baffe baali professional nnyo tebamukwatako ate nga abakyala banne be bamutuukirira abapoliisi nga bali professional bulungi nnyo ne bamugamba nyabo wandibadde ogenda n'okyusa engeri gy'oyambadde mu n'olyokukumawo kati ntwala omukisa guno kukubiriza abaselebrities baffe abali eyo abayimbi n'abalala abazanya firimu bwemuba mujja ku ministries za gavumenti ngezo nga internal affairs ne bannaye kale ne nkwadde okwambala twagala okweraga ku internal affairs awo kizibu omuntu okubeerawo n'akulaba nti omukubye olw'ensonga buli omu aba na stress ye osimbye layini omusana gukwokyeza otudde bali boogeza akaama kwegamba ota newuunya omuwala yenna ali eyo ng'ogenda ku internal affairs senga kisooka yambala gomesi kuba waali buli muntu aba ne ku pressure ye ebibuuzo n'abiyita passport n'efuluma so ebintu bino by'okwambala enkunamyo okulagako awo ndowooza ekyo kiba kifo kikyamu kiringa okugenda mu kyaki n'ogamba ate kulageko wali ffe tuba tugenze mu kyaki kusaba katonda tuyamba ku bizibu ebingi bye tubadde nabyo ebiriwo ebiyitirivu awo so waabanga Nwagi
yaloza aona wali ku display no waje otunyumira nyo ku stage otunyumira nyo ku Instagram Snapchat bichi ovana nyibunyuma nyeno na wali ku internal affairs wabira wa bana abato wabira wa abantu abakadde wabira wa abantu abagalugendo kujanja bwanga baje ka passport wabira wa abantu abagenda ku cheyo banafe bakadama ne basekadama bona bankuba cheyo babera aho ngo musana gukwocha banaye yo internal affairs we gamba sawa 5 tuka obiri na yeze 5 ja kuyingira musanvu omusana kuocheza nga mwotu fotelede bulungi nazudde nsonga lwacho ofananyibwa passport bunyuma omusana kuba kuocheza bulungi so okolesezawo ebisambi echo chaite chikola chali chikola chibinyo kubanga okujjako okuyimusa abakozi abandi yambye ku bantu teri yo muntu abeerawo kwendana affairs nakwanirawo nkusiba awotokwanirawo tuba na time eyo eno ikatwe yongereyo Kizz Daniel yajja wane Uganda nakube chivulu bulungi nyo na ye Kizz Daniel ono bugawo kubugawo kubuga dance bugawo kubuwa buga yajitute mpaka mukomera e Tanzania olubanya ro kulemererwa okuperforminga ne bagamba mwa Nigeria abanagana tubasobola aba West Africa na ye Kizz Daniel wansi chitresi wa Nigeria mwetu basobola twalabira ku Omale Uganda ye yakuba ekivulu ne chikwata yone bamusiba kati nawe wadoli sita ne simanye ensi zino zilayika zili mukezalawo tebasiba basitaba abwe munsi yabwe polisi tebakwata ko naye abagwira bale jatandika okulekerawo okujja okuperforming eno munsi zaffe zino kubazi banafuya nyo Kizz Daniel yasuze mukomera erada bakuba Harmonize kumweyimirira kumujjayo senga akyaliyo kati ekitali owe Tanzania Harmonize yamutasiza namujjayo bwatyo Kizz Daniel olwanyo olw'okufeyiringo performinga ngali mu Tanzania mwuli kyamalala gali awo kumpi Kenya akalulu katandisedda okubalibwa President Robert Kyagulanyi ali Kenya yetegeko okulaba nga Odinga alayira omanyi bulijjo bagamba Bobi wagenda mu nsi endala asanga basikali abagenda mu beach talina president gw'asanga katono president Bobi gw'agenda okuyabako okuyingira entebe ate kati awo nga ali Kenya jjukira Odinga oba Kenya ne Uganda Kenya esobola okusalawo okuyambira ddala Uganda mu ngeri emu oba endala waliwo awulira amawulire ne sanyu awuliranga mu butuufu Odinga yalayidde dda Odinga walya Bobi Wine ajja kubafunya omukisa okubeerayo ne president gwe yali akutteko mu ngalo ekitegeeza ng'eri ku birthday tuyita anko weri tusobola okuyita onaba anko abakizibwe abamunywanyo weri awera jajo weri sebo opposition ya Uganda yonna esaba Odinga ekintu akikwatemu kubaka tetujja bwakitegeeza ne besigono kimuzaamu kumaanyi okuvuganya emirundi ena n'olya sebo abantu obala ogw'okusatu ngagamba tukuvuddeko kati Bobi Wine yakavuganya ogumu abeera akyalirina ddala essuubi abana Uganda bali bikulemye bikwasa Kyagulanyi Odinga waliira opposition ejja kuddamu amaanyi wane Uganda naye mutima omulungi Odinga yandikuttemu Odinga yandikuttemu olw'eddembe nenso okutambula obulungi kubanga Odinga oyo alina abajaluwo abo simanyi oba abajaluwo banasobola okugumiikiriza emirundi etaano nga tebalya bajja kuba bayiseeko nnyo kati babaweemu nabo balyeko balyeko ebintu bino byakulyako kubanga ate Kenya njagadde nti moyi yavaako ne babaako kibaki naye n'alyako n'avaako ne babaako kinyata kitegeeza n'Odinga wagendako sisitimu ejja kubeerawo nti munnaye tofiira ku ggwanga eggwanga katonda lye yalitondera gwe muntu omu kulifuga tolifiirako fugako oweko n'abalala empisa abagamba tukope empisa ennungi weesanga ne wane Uganda tunalabanga ekintu n'oli akuttemu naffe tuyinza okugamba nti munna naye nga tugambirawa fe tetulaba bintu eyo bagamba ensonga za Uganda si za Uganda na Kenya si za Uganda na Tanzania gye mukyusa Uganda Uganda
Katonda yatuwe chilavu. Nachi tuwe so mkono gumu. Gumu. Baga bisa mkono gumu. Omulalo utamanya. Omundu wakuwe chilavu. Nachi kuwese mikono ebiri. Chitegeza abera omulala tegede. Hame, that sente bazi gabiso mkono. Baga bisa ebiri yobagumu. Omukono gumu. Njaka la nye chilavu chifude mkono gumu. Iyo mkono gumu omulala negutamanya. So Uganda batuwa. No mkono gumu. Ngayama Uganda. Mbato nede. Ngayama na Uganda alinga atacha agala chilago chabe. Na ye. Simanyi dedala. Na ye e Kenya mwafirike yo jetuli. Tusaba. Njagala nyo ensi za Afrika zilabile ku Tanzania. Zilabile ku Kenya. Senga Kenya omulundi guno. Etu yamba netagenda mukasamba tuko. Olw'ensonga otalwe Ukraine twali tumanyi bintu bya bazungu eri. Bei ya mafuta efuse bei ya mafuta. Bei ya sabuni efuse bei ya sabuni. Tugamba abantu kati batera ona kugamba. Oye olinayo ko kasabuni. Fe twakuliranga kasabuni kigambo kibinyo. Naye embera yensi gye tuuse. Munayo omuntu akusaba kasabuni. Ora zoro ko gazanero. Oina yokasabuni. Naye nyabula obakuchingamba myaka 5 mabega wandi ulidolu yimatu naye kati wochingamba nkutegera embera ya kasabuni ya kachere ya kawunga ya kawogo dress chali wocho lya leta ya kajanjalo Omusajjo yowada siwaja chali eh aleta ya kajanjalo nina wakachere na wakajanjalo Awe jwana Awe jaga waka janja. Newa sama weje, miaka jona jena vira hu. Katonda ya nyamba sari ya kajanja loke. Anyway, the final channel, wetu yotu wade, mwizo kwe unyaruachi uruwariru ni musanyufu muko. Ni musanyufu, tuwadeko mukoti unako uruwariru, kusonga za full figure ne simple ke. Ina umula muzina, ulire songa za fe. Ndoza asigadde kuwaayo nsala ne yengo kusinzira nze wembitegedde kubanze mbuzi za loya nti waye loya kade zitegeza achi nangamba za nero kati gowejeredde oyogedde echaliwo genda lyabutala tolidda wano konzo kakasa nti nangamba kale katonda nyamba nemekudda wano kubange mbyaddala nkola musango Nsibi ogedeko. Just mbagambi enti mbaddeyo. Si wadde nsala yanga. Ateza ndi mulamuzi. Just mbagambi mbaddeyo. Ndipoti nze. Ndipoti nze mukoti. Ndipoti. Ngani mpayo saidi za. Ngani mangambo. Kusisa hu wadde. Genda mtizanero. Genda. Genda. Nensaba nti katonda bannayi. Nyamba sidda wano. Kubang. Bintu birungi si birungi. Ne. Inshallah katonda jatu somosa. Nogo mutendera. Anyway, nyongela kujukiza ama wega nagoba tusi wako mkonek properties Uganda Limited, baka full value asset business mugwanga Uganda. Baku gamba, gowe na ayagala poloti, ayagala kwe kulakulanya, ayagala real estate business. Yangu wano Kampala Road Mabilizi level 7, wamune nasa na kumastore opportunity back building level 2, ononye home connect properties. Baja kukolera, kugobera kuchapacho, baja kuyambako kuwa design ya mayumba, baja kufunile nyumba, farmland, byonabyo na home connect ebi kolako. Mubutufu wabyo, elanga bili legit. Bivo organic, Dr. Senjoba sangi walika kwa access building, ajanja bisa dagala ya butonde. Dr. Senjoba oyo, hainaka dagala kikiwa ita wake up call. Ukabuza kushekali. Iii, shekali. Kubuza kadagala ako kaweka. Yo wake up call eweko la jiali. Kakuba simu. Gowe na ya galo kube simu. Ngate guwako muliro. No kube simu ni wagamba nende iba na agama mwana mwenza kube simu. Gende wa Dr. Senjove. Ajaku ya ambako mungeri ye muwe ndala. Okube simu mungeri yeyo. Ajaja wisadagala lia wuto onde. Waliwa ya gala no kube simu. Na etina. Soko liindeko. Anyway, Jolly Kresula ananibachireka. Abobo. Waku gamba jango umulirewo. Masoka shirao. Umulirewo uliewe chemisana otegekeo meetingi. Obengo osobola okubeera nga mbutufu omulirako abo balina gadezi za mulembe nnyo basangibwa maaso ga shere kireka. Ata ne tutambulana Labongo Art Village, Labongo Art Village bakola Art for Charity. Labongo oyo ngenda teekayo story eno alabirira abaana abaliko obulemu naye ngaakozesa art.
So mwagire tugamba art for charity. Tina doge na nate lokumaliriza. Haji Chivumbi ya msomi wa dua. Gowe nari nebizivu ebyenja ulo. Gowe nari nebizivu ebyenja ulo. Sente ziku yitamu. Abakazi waku gana. Abakazi waku gana. Toli na mukisa to ganja. Haji Chivumbi ya kugamba. Jangwa kusomere kudua. Ba kusomera kudua buotyo. Bulichimu chijia kuterera. Kuda final chano kuwa deza nero alongside Tina DJ Tres ne Ali. Amari lagu ya wako kwa de. Weongelo subscribing and commenting. It is the final channel Zanero. I'm out.